Oh yes. Nubian Lee yalibwamu olukwe era nabwe kityo abayimbi abasinga basobodde okuba nti bamuleka mukomera avundireyo newankubadde oba oliawo ensonga ezamukwasa tezikwatagana na music industry naye ate si kyavunanyizibwa kulaba nti oba oliawo abantu abali mu industry especially abayimbi bapromota n'abasigaddewo si kyavunanyizibwa kuba nti bavaayo basirika busirisi okusigala ng'ebintu bigenda nga birina okuba nti bigenda mpola tekikola makulu tekikola sensi era nga oba oliawo kyalibadde nga kikyusibwamu ko mpola olwo tusobole okuba nti ebintu ebyo bigenda nga birina okuba nti bitambula mpola. Ani yabyogedde? Bamuyita Kais. Ensonga za Nubian Lee paka sawa zino tukyali mu komera. Omusajja tetumanyi oba bagenda muta oba tebagenda muta, bingi bigenda mu maaso n'okuba nti byogerwa naye ng'ate abantu abamu abatonotono basobodde okuvayo nga bakangula ku ddoboozi mpola. Ani abyogedde? Bamuyita Kais. Kais agambye nti Nubian Lee yalibwamu olukwe abantu bayimbi banne n'abasigaddewo era nga bingi ebyogeddwa. Tukwaniriza natira ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya n'eddoboozi Mpita Jimso Rich Boy Maxudi Junior. Webale kuba nti otambula nange, webale kuba nti weefiriza obudde buno ogamba nti ojja kutambula nga naffe waneeno mpola. Naffe twewayo kuba nti tusobola kuba nti tukusuulira okuba nti tukutuusaako era naffe kuleeta information gye weetaaga okuba nti owuliriza n'okuba nti olaba. Ngenda kusaba opinion yo ku video eno mu comment section, ebintu byonna byetutaddeyo opinion yo era nga ngenda kusaba osobola okuba nti otambula naffe ebbanga lyonna. Gw'omupya eyakatweyungako ngenda kusaba ekintu kimu, genda mu maaso n'okuba nti osubscribinga olunu family genda mu maaso n'okuba nti ewera ebisigadde tujja biraba mu maaso. Now waliwo omuyimbi amanyikiddwa nga Buken Ali abasinga bamuyita Nubian Lee ng'ono ava mu kibiina kya Firebase kyekimu ekya Bobi Wine. Yajja mu Firebase nga underdog n'abikola byonna. Yasooka kubeera Minister of Prime Minister mpola bwe yava kuba Prime Minister na Buchaman olwagenda n'afuuka Vice President wa Firebase Crew era nga Firebase Crew oba oliawo kyekibiina ekimazeewo emyaka nga kisanyusa bannayuganda. Nubian Lee yasobola okuba nti akwatibwa omwaka oguwedde wali ekalangala bwe yali agenze ku rali za muganda we mukama we mukwano gwe era nga taliwe amanyikiddwa nga Kyagulanyi Robert Sentamu. Yes, abasinga gwe bayita Bobi Wine. Yes, bagenda mu maaso n'okuba nti batwalibwa ku poliisi e Masaka mu kkomera eryo bwe bavaayo ne batwalibwa mbu mu balakisi emanyikiddwa ng'ey'Embuya. Wano no basobola okuba nti batwalibwa baparadingirwa mu maaso g'omulamuzi court martial okusobola okuwozesebwa nga kiteebereza okuba nti oba oliawo Nubian Lee yagenda mu maaso n'okuba nti asangibwa n'emmundu n'amasasi 2 n'abantu abalala wali e Makerere Kavule mpola. Lwobadde olunaku lwaleero Uncut Sabula Boya amanyikiddwa nga Kais munamawulire Nganza avudde n'agamba nti kino kibakola kikyamu abayimbi ekyokusirika nga munnaabwe ali mu kkomera. Avudde n'abagamba nti bapromota abasinga tubalaba mutambula munonya ssente naye nga n'omuvubuka abaddewo bingi byakoleredde kyebayita entertainment industry okubasanyusa okubakolera ssente n'ebintu eby'enjawulo. Naye ate kikola makulu kuba nti Nubian Lee agenda mu maaso n'okuba nti asibibwa oba oliawo mune musirika busirisi. Kais agamba nti posti ze bakola ku social media tezimala. Agamba nti ebyo ebigambo bye bagenda mu maaso n'okuba nti beepika okwogera tebimala. Kyekaseera okubeera nti action zigenda mu maaso n'okuba nti zikolebwa. Guys, Nubian Lee wakwatibwa nga bingi bigenda mu maaso okusomozebwa kungi okugenda mu maaso nti abayimbi bagenda mu maaso n'okuba nti obuli abakola ekibiina ekimanyikiddwa nga Uganda Musician Association wabula ekibiina kino mpaka saawa zino twogera tetumanyi kigendererwa kyayo. Ebigendererwa ebyokulwanirira abayimbi kirabika byabavaamu. Bagenda mu maaso n'okuba nti batuwalinga ensi ey'enjawulo. Yes, ensi Uganda ez'enjawulo nga bagenda bawandiisa abayimbi. Ekibiina kino omulimu gwakyo ennaku zinsedde okulwanirira abayimbi kiri mu kukola ntegeka za kuba ssente za gavumenti, essente za Museveni kogata Jerusalem Sale. Ekibiina kino kigenda mu maaso n'okuba nti kifandingibwa Jerusalem Sale. Ekigendera ekyokulwanirira abayimbi kyakivaamu dda. Ngamba Gwe Ragadi, ngamba Cindy, ngamba King Michael, ngamba
ngamba Big Eye nti ekibiina mwakikola kulwanira abayimbi. Omu ku bayimbi be mwali badde nga mulwanira ali mu kkomera. Tetumanyi bye muteesako muteesa ku biki. Mpola mpola muva mugamba nti temwagala kubeera political kyokka nga ebintu bye mukola biri so political. So n'olwekyo ngenda kusaba bannayuganda especially abayimbi muveeyo mustandinge ne muyimbi munnammwe. Nobianly agenda kuweza myezi gijjo giri emeka okuva mu December paka myezi 5. Musajja watali mu kkomera alina family alina abaana alina emikwano egimudipendingirako alina bakyalibe abamubeerabeera muko kuba nti ababeezaawo mpola mpola. Myezi gigino 5 ali mu kkomera mwenna musirise mwefudde abatabiraba olumala nga mugamba nti mwakola ekibiina kirwanirira abayimbi. That is ebintu ebimu nze sikkiziganya nabyo. So n'olwekyo myezi giri 5 Nobianly agenda mu maaso n'okuba nti avumirira mu kkomera. Abayimbi basirise okujjako Fifa Maika gwenda banga alwana ennyo mpola mpola. Mwebale kuba nti mutambula naffe bampita ntambi kimuso ngenda kusaba gwe yakatwegattako ogende mu maaso n'okuba nti osubscribinga osobole okuba nti ofuna ebintu eby'enjawulo mpola mpola.